Abenganda bamulekwa na mwandu na waka parliament kuva mu kibiina kya DP bakedde ku Uganda Final Services Bukoto okulaba ku mwagalo wa Matias Nsubuga mulundi ogusooka okuva lwa fa ku lunaku lwa Sande. Abaka basanze akaseera akazibu okuma ku muzaana Mario Nankya abadde agala okusemerera sanduuke omuli omulambo. Babadde bakyalewo ne zitetena mwandu Jennifer Kawooya Nsubuga oli mirango n'okwazirana ne byongera bakutu mu kumutangira okusemerera sanduuke. Omubaka James Kakozova yegayirire bamulekwa ne namwandu okufuna ku byokulya kw'osaawanya omubiri gw'omugenzi gujjiddwa Bukoto ne gutwala ku Paalamenti abaka kye bagenda okusiima emirimu gy'akoze. Ku Paalamenti kukwasiddwa Sipiika Rebecca Kadaga ne Ssaabawandiisi w'ekitiibwa Kyinaali Lemo Kasule Lumumba n'abaka ba Paalamenti abalala bangi. Okubakiriza ebyennyira nga Sipiika asoose ng'obwedda amaliriza ng'abuuza ku bamulekwa nnamwandu. Abaka bakusiima omugenzi emirimu gy'aleese akoze ku 8 ez'olweggulo n'oluvannyuma gutwalibwe mu maka ge Nalumunye. Julius Kafuluma. No bedroom, let me see the green on Rabkade TV.